Toddamu gula tomato sauce mu supermarket oluvannyuma video eno ogenda yigenga gye bakolamu tomato sauce waka ne Chef Josh Omusisi kyewandiisenga homemade tomato sauce. Gwe view omupya ngenda kusaba osubscribinga ku YouTube channel so okubanga ofuna recipe za buli kanaku. So tugenda kwata ennyaanya zaffe, tugenda zisalaasalamu ebyomunda byonna nate tubyetaagamu, oba obusigo tetubwetaaga. Omanyisa obusigo obuggyamu byonna ebyomunda, ogenda kukwata osalesale kino ekyayiwa bweru ekisigadde. Omanyisa okisalaasala, kwata osennyaanya zino sepichi. Umezo zisamu kwa tojue muamazi. Then, tugenda kwa tatu grating garlic wafe, tumsetting bale. Umalo mgratinga, tugenda kwa tatu slicing no butunguru wafe, na wutu busetting wa, tumsetting bale. Then, tugenda kumaliriza, tukwate tutokose ennyaanya za fenchidamu. Ennyaanya za fenchidamu, tugenda zitokosa paka wezikalira. Zino kubanga ziri red bulungi ne tugenda zitokosa paka wezika tulikola kibaita homemade tomato sauce. Tugenda kudamugula tomato sauce mu supermarket tugenda tanika mwekoleranga wachi wenda tanika mwekoleranga waka. Then wetumaliza tugenda setting ebali ziwole bwe zimaliza okula tugenda zisamblender. Wetumaliza zisamblender yaffe ngabo ogiraba tumaliza zisamblender tugenda kwata tusemu garlic wafe watomwagala muleke. Wetumaliza okusamuka garlic tugenda kwata tusemu no butunguru wafe tu blending. Eno blender ya masanyalaze gwali mu alo osofu na kibaita manual blend etali ya masanyaze mpati sapinga nkulagirire ngejo ojifunamu. After blending tugenda kwata tu straining oba tusengeje just tujamu ebye biise ise mwe tumaizo sengeja tugenda kwata tusengejeze mu kasepichi tuze ku muliro gwa fe oba tuze kusigiri ya foba kuchoto ya kuchoto cha fe tugenda funa ka bowl tutekemu engano ya foba corn flour oba wheat flour then tutabulemu ko tuzituchi otuzitutono then tugenda kwata tujiwemu ebijiko bya fe bibiri ku bisatu. Olw'ensonga tusaamu, olw'ensonga twagala afuke thick. Atuyamba kubeera nga mukwafu buki bulungi. Neŋŋano gye tuyiwamu nga gye tutabuddemu amazzi etuyamba kubeera nga tomato sauce waffe mukwafu bulungi. Then tumalize tugenda kwata tusseemu kasukaali katono ka balancing test. Tosaamu kasukaali kangi olw'ensonga tomato sauce aba awoomerera. Then tumalize tugenda kusaamu nacho preservative yaffe. Tugenda kusaamu ebijiiko bibiri oba bisatu ebya vinegar oba lemon juice. Tulikola homemade tomato sauce. Bwe tumaliriza tugenda kwata tusemu ekijiiko kimu oba samu ebijiiko bibiri gwayagala angaawoomerera bulungi ebya sukaali then omaize otabule. Then bw'omaliriza ogenda kwata omuleke atokote paka bwafuuka thick. Then mukwata omusetting ebbali awole. Bw'amaliriza okuwola mukwata omukeeping mu fridge. Bw'omukeeping mu fridge aso osolo mukoyisaako mpola mpola n'okumala omwezi gw'omulamba oba si kyekyo osolo mukwata n'omukola n'omuteeka ebbali n'obanga omulyako ki omulyako mpola naye kiba kirungi nnyo ng'olina fridge n'omupreserving ajjukira ona just ali homemade. Ngenda kusoma participating kwe namba osolo okuba ng'ojoin nga WhatsApp channel yange osolo okuba ng'ofuna the recipes. Gw'omupya nkusaba subscribing ku YouTube channel yange wano osobola okuba ng'ofuna recipes from Monday to Sunday. Mbagala nnyo.